sense of balaba abala yafe abalungi aba junction tv mwe bali kuje kumira konyo oli ku program muri satochi mugwanga buli lwa mande sawanya umtestesi era umwajuzi nsamba medi mubuze ku bantu abakuru mubuze mubuza ku bantu katanke no mchalo mubuza ku bantu abalai bafa abalungi aba junction tv mwe bali nyuma bali dalo kutulaba abantu bange bempereza mbensumba wali Christian Fellowship ematuga banaye mwe bali nyimwe bali dala era banaye mpoza abatamanyi nzo musumba Lilian muwanguzi tuli wali ku Christian Fellowship ematuga banga babe matuga bala banyo Junction TV era bana matuga batuminde nyo bagala nyo bajira babajira bela ku bali bajira toyaziza nyo nyabu buza ku bantu bakumanya bwana Medi Mbozi mpenda zanyo kubanga onde onchaziza ko na kwale ku TV yegwanga that's nzokusimo neyanzizanyo neyanzizo thank you for supporting the ministries of Uganda mpozi amanya ne dobozi nze omusumba Faizo abileta nga nze sumba chachi ye machindi ya synagogue ministries nga ku bilingo wakava mu kibuzi wo yambukira ku kalenda chachi afu nobo jiraba oyo nyinyi tukulindide ready to see you there we will be so happy and welcome you very well thank you very much okay Kwenza nyo pastor from Mungi. Jukira anti, ababati bali theater, bibate kamu sente. Basa nyo wako Bongo Road, bate kamu sente. Pastor. Wanjisi. Nisonge edi wo. Tula bebinji ibade mwiki. Yes. Nisonge ya bale sine, tujamo omulamo gusingira ko dala. Neka tusoke, tusoke tubuze. Uwachi musirise, mkasira ka lockdown. Nga abantu weba singiro beta, gira ba pastor. Kata nike nawe, pastor Lilian. Ne, aziza sebo. Musirise nyo. Abantu mubale kere, indigaza mungi. Tetu sivise sebo mtestesi. TV muziraba, kwetuli, radio tubako, lunch hours cha kwajja, morning devotions abantu basaba, overnight, tubeera yunga tusaba, yensonga lwaki mu ggwanga lyaffe. Tetunaba kubako n'omuntu n'omu afa nti COVID. Amina. Ekyo Katonda kituyambye, sala zaffe tuba ku mavivi ffe, tufukame ne tusaba, ne twegayira Mukama Katonda. Basi, sekita ne mbele waka, Esale yange tu. Esale tu kwa Katonda haina watali. Esofu kamila nokiriza nti Katonda wange wali. Era abawo na ule sala. Ndoza Pastor Lilian mumuulidde. N'obeere wakano osabe esale etuuka. Katuulire ku Pastor Faizo. Tulabe y'ensonga lwaki ogera ku ky'okusirika. Mpozi neyanziza nnyo Mukama yebaziwe. Amina. Ensonga yange ng'amba nti we are not quiet. Tetusirise. Tukyatambuza emirimu gya Katonda. Wabula omuntu asisiza emirimu gya Katonda nga bwe mugamba. Ye gwe omulokole gwe. You the born again that is watching me. Gwe atuziza emirimu gya Katonda. Bw'otuulidde tithe ne ekimu ekyekkumi. Otuulidde emirimu gya Katonda. Otuulidde okuweebwayo okwo. Oganye okuwaayo ekimu ekyekkumi ky'olina okuwaayo eri Katonda. Ennamba ze simu muziraba ku TV ne muzikwako obukubi. You don't send money. Pastor. Kiminyo. That's very bad. God is watching you, trust me. Pastor. God is watching you. Bagitegedde ab'emakindi. Bagitegedde bonna. N'eggwanga lyonna ligitegedde. Abaana b'emakindi bakikoze. Bawaddeyo tithe. Olina ky'oyogeddeko awo ekimu ekyekkumi. Yes. Ekimu ekyekkumi. Ndusa gwe guwa omulamu omukulu. Thank you very much. Tutandikire ddala naawe. Yes. Ekisooka abantu tebakola. Bali mu lockdown. Ate mwe mubaliko mubagamba baleete ekimu ekyekkumi. Yes. Mba mwagala babbe bubi. No. The problem is you people have failed to differentiate between tithe and ekimu ekyekkumi. Nindako katono ogambye kinaki? Tithe. Then they have our offertory. Kati tithe. Chechimwe cheku. Nyonyula. Ofatula. Chechiwe wayo. Mutu wa kukamanti. Wayo echimwe chekumi. Muganda wanga bata kubanjiza. Abata kukase kuwayo sente. Aba kumaindinga. I is just reminding you to do what you're supposed to do. Pastor. The God told us to remind you. God remind them on what they're supposed to do. Pastor. Say that you do what you're supposed Pastor. To do. Amen. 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 So. Kwa hivyo echimwe chekumi chino. Chini kompa nuzali mubaloko. Yes. Yes, toyanziza nyo. Gemasi make mutagala kukirisa. You people, this is compulsory. Chino mwe mba makasuko. Linda ko. Chino cho mulino chimanya. Nti tithe, yo it's a must. You have to pay it. It's not optional. Yeah, okay. Yabwaze, you have to pay it. Ono kusasule chimwe chekumi. Kwanga mukama akukuma omwezi kumwezi, omwaka kumwaka. There is nothing you can do to thank God for the legacy he has given you, for the sight he has given you. Amen. Mulezi samba medi buliwa balasa sawanya. Ngoza pastor Faizo mulide ensonga azogeza namani. Chimwe chekumi mwino chileta. Katuye kumchala Pastor Lilian. Pastor Lilian. Nisonge yoyogira ke chimwe che 10 abantu tebakula mtu chimanyi ati tubaliko tubagabale te chimwe che 10
Ensonga ya pastor njiulide ya pastor Faizo. Njiulide ensonga ya. Kati okiriziganya na yoba tukirigaza. Njagala okwa ukana kukona ye. Nyunyula. Era mwenti mwejagala kulambula ensonga zake. Ekimwe ogambye nti abantu batudde tebakola atenga ge mazima. Kitufu nnyo abantu batudde wakati bakola. Ebintu bino biri bibiri ekiweebwayo n'ekimu ekikumi. Kakati ekimu ekikumi atenga Bible yetugamba tusooke tukole tufune byetufunye okuva muntu yozaffe kwe tujja ekimu ekikumi netuwaayo. Kakati omuntu atakola agenda kujjawo kyagenda okuleeta mu kanisa. Kati batuddayo ku nsonga kati njagala okulambula ekiweebwayo. Ekiweebwayo osobola okuwaayo. Kubanga ekyo kyo. Kiri option. Yes, yes, kiri option. Ekiweebwayo. Ekimu ekyekkumi oteekeddwa okukiwaayo. Naye okiwaayo. Olina kusooka kugamba. No, I can't let this go. Linda kunjogere sibe. Pastor Daphne, en songa eno jo ogirabye era ojogera kochi zezima musumba Faizo yebale kuwanirira bannage. Amina, amina, amina mulokole munnange. Akuulira. Bantu balete chimwe che 10. Pastor mukama akwoksa. Kale tweya tweyanziza nyo tweyanzeke. Abasumba abali mwamagezi. Alikusimuka mahalo. Hallo. Jebale ko mkuru. Kale mama mjeba. Amanya ne dobozi. Cucumber MC. Cucumber bagalanyo. Tukira kumulamwa. Musumba oyo alingo mulongo oti mulamusiza. Naye kulamusiza sebo. Do musumba muchala musuli domoyo. Tukira kumulamwa kwa sebo cucumber. COVID-19 yafisiza kubibala. Kitufu. Na ye omukulembeze wegwanga era kyeyagamba. Mbuno aseno wetako betajja mulo ko producer so mujja ko bali abakamba aseno wetali producer oyo muzijile ko bambi abade ko hello aba wokube simu kwagala otese ku nsonga yenyere liko ari kusimu gamba hello hello leka leta ari kumulama ari kusimu gamba hello yebale ko sebo kale ono sembo kakulya kumpomera osinzidde wa sebo kulya kumpomera ero nabugongo sebo nabugongo banda bile bali batya ruji nyumba kutumira bagala nyo yebale ko bakulya kale tukira kumulamwa kakati mkulu nzabuza abo bapasta kirungi baka mabala bila wala bala COVID-19 inga tusobola kumusabira naddayo kakuna tunyika tunendo njele tuluma ne muri bapasta tuba muri mtu saba sente mtu saa kimu cha 10 kati tukola wa ensonga bakitegedde we bale nyo obanda bila bonna bagala nyo kale kati kwate yo kolomie kaye kaye ka bana yuganda banyifu tumali twade haya likusibuga mehello hallo yo hello Ompulira. Kende zako tivyo, kende zako tivyo. Yeze pasta chifumfumu wanekazo. Oh, pasta chifumfumu. Ngende la kusonga ya pasta Faiza leta. Yes, sebo. Aba nukole mutufuki dejise. Mutu suwi la tutafa, aba mbile njiri. Okutamu zeni mutamu kama, ngate mutate chwewa ayo kumasimu kafe. Tute kama nama kafe kumatipi, netuka soma kumaredio. Nete musindi katiwewa ayo, mutu suwi la tutafa. Twaanza nyo pasta chifumfumu ekazo omusajja oyo gwe mula tava ku ino program ajiraba eranga atange muli anga atesa bwangi ndoza ko tubatutandikira ko pasta lijani pasta muli akiriga ye ali ku munne kya ali ko pasta Faizo muli de chagambye na yenze nabawade argument yange
ntio kuwaye chimwe chikumi sichibi na iyo muntu takola bani abale bafe njagala muntegere bulungi to omuntu takola kati wabata koze nga yasibye munyumba tamaina che yali de omusumba gwenga gwo omusumba oliwo kulisa ndiga na obuzibwe tulina tibasumba bannaffe baba efudde ndiga atenga mutufu sirabanga ko ndiga ekwata musumba waye ne mutwala kutai wabula omusumba yatwale ndiga kutai kati wabuzibu wetulina kale tuweyanjiza nyekati yogira kuwalu yabado kubiria mukama yebazi amina soko demo kati nga sina wakudamoli ya kuyesi mujaga nsoke ntereze musumba munango umanyi abasumba abasinga simanyi waje tusomera kitabo kino neze na kisomera izi ayi nsento ku bayi kitabo te kinali nya pa zena kyo kitabo bayi na kisomera izi ayi neso manye cha basoro kati ze baganda bange njagala mbuze ye kibuzo omusomesa kusomero wakera kumacha nakubo mwana emigo tagenda somera kitabo abakoze bubi abatakoze bubi abamujukiza tichali nakola ombukulokole amakulu ge kigambe kimwe eche 10 ogavuddeko ekimwe eche 10 te kitegeeza mitwalo 10 mitwala 2 mitwala 3 ekimwe eche 10 simply means 1 over 10 ntibwo ofunye nusu 10 jako shilingi 10 oziweka tonda bwo ofunye nusu 10 jako nusu 10 oziweka tonda baloko lwachi magambe no mulu master omwana lwachi tuma chimu cha yagambe te bakola embera ti balimo jiraba ekintu chakwa obugwi covid abanyize obwaka bakwa Bwana medi, bwana medi, simanyo okuka di medi. Nika inyawa Yesu wako. Amina. Oyo java dagamba ambu, sima yate wakola. Ahabalo kola bobola babali ya burungi rotosi. They eat very well. Yes. Nkukamba mazima, those people eat very well. Kaya burungi musangobwa. No. Bali ya burungi, nebo bandaro, lite mkoko yomutuwa logumu na yuku mitani. Nore mero kutia kwa nusuru, kumi mu mitani. Oba nusuru. Kale chikumi mwatano nozi wa mukama ngonga mambo simanya mbwata taibi mamangeza bageze na gamba mboli ali yakoko ya gumi chituru yakola era kuntu yoze kwalia kati rwachi kama mukama echiche ya yamuwa ba kusuma wasana kusumboli musiri na adata na bagisumboli kati chama ile no basumba ba mtu sasa no I can't sit in this place no this is my show.